Omukulu Bobi Wine w'abadde munnange ate wali ku mukolo guno kiyite munnange ate Heroes of Democracy Gala 2026. Muganda wange kibadde kikambwe. Ennyimba ezimu z'ayimbyemukko wali zikutte abantu munnange ate ku mitima abamu ne bakaaba. Barbie asangudde omukyala munnange ate amaziga amugambye munnange Tofaayo buli kimu munnange ate kijja kubeera fayini. Oluyimba lwa Bobi Wine lwayimbye nga bw'ogezaako okulaba akatambi ako so maaso wali Sheebah ne makeup artist we ngenda kubeera nga mbikulagakoko mu maaso awo beeguddekoko. Bampita Jaminati nsinziira ku Jaminati UG. Wabula omukolo guno gubadde munnange ate wali mu kibuga wali munnange ate mu United States of America. Oh, how did this happen? Oh my goodness. Mbadde si kino mbadde sikitegese. Mulabe mukama waffe bannange bwe tumuguddeko bannange. Oh my goodness, mommy. Oh my goodness. Oh my goodness. Daddy, Daddy Lawrence. Oh my goodness. Abakungu. Nguddeko nno bagwe. Wow. Jjukira nti nno Bobi Wine alondeddwa nga hero omulwanirizi w'eddembe ly'obuntu mu nsi yonna nno ku bantu bana. Amawanga agamu gabadde ga njawulo naye nga mu Africa baggyayo munnange ate omukulu Bobi Wine era nga afunye award. Era ng'ekibadde munnange ate ku ggala eno kibadde kikambwe. Bobi Wine ayimbye oluyimba olumu muganda wange n'osooka n'ondabira. Ekibadde mu katambi kibadde kikambwe lukutte abantu munnange ate ku mitima. Until it's done, better days will come and the sun will rise. No matter how tough the night has been, nobody will have a right to kill another man. Poverty and misery will be in the past. Hospitals will have medication. Every ghetto youth will have a chance to go school. So remember your pain is not in vain. That is why you got the opportunity. Where there's no pain, there is no gain. Never give in to the negativity. One day we shall look back and smile, and we shall have a story to tell. Endurance, perseverance, the harder the squeeze, the sweeter the juice. Where there's no pain, there is no gain. Victory never come easy. Remember in life the ups and downs. Never give in to the dictatorship. No, one day everything is gonna be fine. Someday everything will be alright. One day everything is gonna be fine. Everything's gonna be fine. Someday everything will be alright. Jjukira nti nno Bobi Wine asoose kuyimbamuko munnange ate ku nnyimba ezimu nkugambye nti nno eza struggle ennyimba ze nnyingi nnyo sisobola zimalayo. So nga bw'olabye Barbie Kyagulanyi munnange ng'ali mu kubudaabuda omukyala wali. Akatambi kano kakutte abantu munnange ate ku mitima. Jjukira nti nno babadde balaga wali ekibadde wali ku screen okusinziira munnange ate abasibe obwedda babalaga nga bw'ogezaako okulaba kwegamba buli muntu yenna abadde alaba munnange ate omukulu Bobi Wine ng'ali mu kuyimba kw'ossa ate n'okulaba munnange ate wali ebibadde munnange ate ku screen nga bw'ogezaako munnange ate okulaba mu katambi ako. Omwana mulenzi ono bamuyita munnange ate Gram by Case. Wabula ebiseera ebisinga nti nno w'olaba nga Sheebah anekaanekanye nga yenna munnange ng'afaananye bulungi nga ka makeup wali munnange ate kiriya. Ebiseera ebisinga nti abeera mwana mulenzi oyo nga bw'ogezaako okulaba. Kaakati nno ku mulundi guno babadde beeguddekoko mu ngeri bw'eti era nga mwana mulenzi ono y'atadde akatambi kano munnange ate ku TikTok wali. Bannange Sheebah abadde alabika bulungi, tunuulira akatambi kaako. Okalabye munnange ate bwe katyo bwe kabadde wali ku mukutu ogwa TikTok akatambi kano so kabadde kakutte munnange ate vibe. So ky'olina okukola kusigala nga weekuumidde ku Jaminati UG naye ng'okoze ekintu kimu kyokka kusubscribinga ebisigadde byonna obitulekere tujja kubeera nga tukuwa update yonna.